Abaana babiri abafudde kuliko Angel Nansamba emyaka omwenda nga badde asoma P1 ku ssomero lya JPM Primary ekyote ne Patricia Nabukenya emyezi omwenda nga baana ba Flavia Najuma ne ba Martin Kasiita akola ogw'obuzembe ekikangabwa kino kibadde Mitukula kinaakoleze no kibuga ekiyotira nga bano bwe bafiiridde nnyaabwe abali nabawaka kigayibwa nti basooka balubuto era nnyaabwe kwe kukwatako omuto namutwala mu ddwaliro ekyotira kyokka yatuuse afudde ng'okudde kati yasanze n'omukulu gwe yalese mu nju afudde tuka kwa pindi bamugamba omwana yaweddemu omusayi n'okufa yakoze eki okudda munda ate nga n'ono omukulu naye akoze eki nga naye afudde bano bwe bafiiridde babadde bakasengawo emyezi esatu gy'okokuva mu kibuga Kalisizo yadde babira era bazadde bombi nga bazaalibwa ku kyalo Ninzi mu kibuga ekye Kalisizo nyina abaana asse kutwalibwa mu ddwaliro e Kalisizo okujjanjabibwa era oluvannyuma yogeddeko naffe ku mbeera abaddewo omukulu n'angamba mama olubuto olunyuma tuza olubuto olukuluma gira webasemu nange wenaafuna amaanyi ngende nkugulira empeke tye yeebaka n'omutwe naye naakaba najja nga yavula ne mumwa ebbeere n'ayonka oba nkwata ku mutwe bwe nti nga mpulira obugere bunnyogoga ne nkubira oyo esimu nkugamba ema jangu taata w'abaana bano Kasiita okufa kw'abaana bakutadde ku mpalana n'abantu baganye okwogera ku mizigo gye babadde basula ekyotera kubanga mmaze ebbanga kugenda pangisa nga waliwo obutakkaanya na baneiba polisi ekyotera ezina gyawo emirambo gy'abaana okuva ku mizigo bebafiiridde wakati mu bantu abakuŋŋanya okuwunya ekikangabwa kino tusaba poliisi etuyambe enyonyereze ku nsonga ezo etubuulire amawulire g'abaana abe ekyababiriddeko okufa gyetwaliddwa emasiko okwekebejjebwa okuzuula ekituufu ekibasi ate ngaate tebanalya mmere efumiddwaka ngaebadde ekyali ku sigiri tewali gye baalidde ne bemubuuzo nyininyini yanjulira kyekyo wana ekyo twafumbye lumonde naye situmanyi kizibu nnyo tewali kitumanyi okugyako nga abasawo batumaze okukola okunoonyereza kwabwe tumanye ekiyinza okuba nga kisa abaana nze wadde poliisi talinazuula kyezudde naye omutima gungamba bayinza okuwooba balidde butwa endowooza yange b'engeri gye bafuddemu naye katulinde kunoonyereza kwa poliisi tulabe ekivuddemu naye tusaba abazadde babiri beegendereza eri abaana DPC ekyotira Grace Mutono ategeeza nga poliisi betandisa okunoonyereza ku kikangabwa kino naye katukola nteekateeka kumala mu ddwaliro ng'okuggu abeekebejje bazuule ki ye RDC Major David Matovo agambye ebijjiddwa ku baana bano bigenda kuweerezebwa mu bakugu e Kampala basobole okuzuula kiki ekibaviiriddeko okufa era ku ssaawa na wejogerera ziri Masaka ku region owa CID zidduke zigende e Kampala within a week we shall have results tutegeeza abantu kiki ekyabaddewo muliwa John Bosco yakusakidde Green ku Lwakwere TV.